oli bulungi kyaga. I'm okay. Olabika bulungi. Thank you. Ate tokula. Raina. Okolo otyo kikolo otya. Oba donsubiriza. Ale kyaga tunule eri abantu bakulabe. Andi nange negomba gwe njaga kutunulira gwe. Anyway. Abantu soko babulire kokozesa bikibi batakozesa bo. Yes, see. Kiwa kya Mukama. We wali mulokole. Siri mulokole n'enzaalibwa balokole. Oli wa dini kigwe. Nze ndi mukristaayo ate ndi mulokole. Kubanga nze kyaga mva mu Namirembe Cathedral Choir. Oh, okay. I'm a church chorister. Amina. From Namirembe Cathedral Choir. I'm one of the people be mumanyi abali bavudde mu church eyo ne bajoining eno. Naye nga ate ndi mutamani wa Pastor Rosette Miti. Pastor tumutumiddeko. Pastor Mugenzi. Naye ng'era waali wano omwoyo gwe weguli. Omwoyo gwe gubeerawo. Kyaga nga waliwo anene abaddangamba nti ettiga nti tumulabye olunaku olwaleero. Tumusuubira nti anaatuyingako mundi ogudda. Naye mwakola ekintu ekibagatta gwe ne Brother ne Henry Tigana. Yes, mwakola ki? Tuyina troops band. Me and my brother Henry Tigana. We have a band called Troops Band. Sisobodde kuyita na Troops Band yonna leero. Kubanga amaanyi gandibadde mangi nnyo. Kati twagamenyeemu. Kati Henry Tigana yagenda okuddamu okujja. Kati ekitundu ekimu ekya Troops Band kyazze ki representing. Ekyakirina w'otumanyi ffe tuli babi. Kituufu muli babi. Naye ng'obadde omulidde w'ate. Ng'oggyeeko Troops Band gye twogerako. Troops Band nze manager wa Good Life. Nze manager wa Sama Soja. Nze ndi bingi nnyo mu music industry bye sitasobola kumenyaamenya. Emirimu egimu ginkwata. Wano na wali. Waliyo ba Lydia Holiki. Waliyo ba nimpandiika obuyimba mu studio. Mugana wange. Nga sinaba kunyuka. Yes. Akatarekeka. Nina wakayimba kenjagala abantu bangu obasampulingemu. Naye nga sinaba kakugamba akayimba ako. Ebiguddewo mu music industry gwabiwuliddeko, ebya entertainment industry gwabiwulidde. Nabiwulidde. Oyinza byogera kochi. Sina kye mbyogerako naye just abantu abamu bakadde nnyo. Tebasobola kutegeera system eno. Kati sina byabba nnyonnyola. Just batunulemu mu myaka gyabwe n'emyaka gye bagezaako okutulugunya then be sorting. Sigenda kwongerako kirala kyaga. Yes. Nabiwulidde naye ate they don't know the power. Akazindalo kazze kunjogere. Gwe kayi. Wamtyo. Sebo ffe ba artist tuli b'amaanyi nnyo worldwide. So mpozi omuntu ayinza okufightinga art tamanyi nsi gye yatandikira na gyeraga naye mu nsi naye bagende beebuuzeeko kuba artist bonna gye bali we baana amala okufuna amazima gina mirimu gye tukola baali tugaananga ewaka naye ne tufuuka abasajja ab'ebitiibwa tulina n'abaana ab'ebitiibwa kati ne bagitegeera nti gy'amaanyi neffe tulina abantu be twagikoppako kati abo abantu abakulu bo tebatu inspiring. We are inspired by different people. Kati amaanyi tebagasobola ge tulina kubanga tebagamanyi we gava. Tebamanyi nsibuko yaago. Kakati just bakoona ku bintu bye batasobola naye bajja kakasa. That's what I can say. Mufunze bakadde nnyo. Mufunze si bakadde nnyo kubanga mukadde w'omuwa ekitiibwa naye mukadde w'atandika obuteewa kitiibwa. Nawe otandika okwewuunya nti mukadde wange talaba kiddako atandika okunswaza newe mba mwagala nti atandika okuggwamu amaanyi. Amina. Kayimba ki aka radio omugenzi akasinga okunyumira gwe gagwe? Nze wimba wa radio bonna bonna. Bonna bukunyumira naye olondayo kamu n'ogamba nti kano kubanga ka missing you. Akoko waliwo wanangambye yakwefu toyinza vawo nga tokayimbyemu naye tunoonye ndowooza naye ndowooza kutunoonyezeeko wirako kolaba abantu awo kamisi mabebe kange sika radio yeyinza okuba sitayilo bifaanaganamu
kubanga nze mentor wa radio era nze kumuleta mu industry wamba tuwaka koko ko uliye. I am missing my baby. Love is driving me crazy. Okay, bagala eh? Yeah, yeah. Oh, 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 oh.